Galanga nondoola emirimu gya gavumenti. Abayisirayiri bakasusa ebikompola mu nkambi y'ababundabunda ne batta abaana 8. Abapalesitayini banyize ne babeesasuza n'okukasuka ebikompola ku bizimbe ebiwerako. Webalire ddala munaffe atwegaseko tutambule ffenna mawulire agabuutikidde tuli live ku Facebook osobola twegattako n'ogoberera ebigenda mu maaso. Kakati waliwo muvubuka ku mwalo gw'Ebuswaga ku kizinga ky'e Bukasa mu disitulikiti y'e Kalangala Katonda gw'abisseeko. Akasubi envubu we mulumbye ng'ali mu nnyanja awuga kyokka n'emulumako obutuuliro n'ebisambi era avuddewo n'ebisago. Alex Tumwesigyo emyaka 2 mugumunga wangalira ku mwalo gw'Ebuswaga mu kizinga ky'e Bukasa mu disitulikiti y'e Kalangala asangiddwa mu ddwaliro lya Bukasa Health Center for ekyamuswa ng'afuna obujjanjabi era engeri gy'asimatusemu okuliibwa envubu emulumya obutuuliro ssaako n'ekisambi aginyumya nga lutabaalo. Agamba nti abadde agenze kunaabako nga wano envubu emusanze. Bwe nali mu kuwuga awo waliwo omusajja omu omuvubi nagenda okulira nga yali eyo ku balama nagenda okulira nga ngamba musajja va mu mazzi agenda okutunula emabbali nendaba ekintu nga kiikyo okugeza awo nenziruka misinde nengwa wansi gonya eyo envubu nejja nenduma bwe yamala okunduma neddaawo neyimirira awo emabbali kaawo ngentunuulira. Tumwesigyo akola gwa kulima mukyere ng'akolera omugagga ategerekeseko erya Ssengoma gwalumiriza okumusulawo nga n'okufuna ekyokulya asiitaana. Boosi wange abeera aleeta emmere kawungeezi ssaawa emu zakawungeezi n'enkya bwatyo budde bw'emisana siiba sirina kyendidde sirina kyenywedde. Asabye omuzira kisa yenna asobole okumuyamba n'ekyokulya kumudduukirira kubanga ku kizinga talinako wa Luganda yenna. Omusasi waffe anoonyeza ku mugagga ayogerwako ku kizinga ky'e Bukasa kyokka tasobodde kumufuna. Abatuuze bagamba nti envubu eno bagimanyi era si ya bulabe ku bantu okuggyako oyo abeera agiwakuddeko olutalo ng'amyuka ssente w'ekyalo Buswaga Kiwanuka David bw'annyonnyola. Alabika yagikasukira amayinja ate ekizibu n'ayingira mu mazzi n'awuga n'emulaba ng'ate eyo yali yakoze eki yali yanyiize dda. Kati awo abaali okumpi be baamulaba ne mugamba envubu yiyo dduka kati agezaako okudduka bwe yava mu mazzi kati olw'okuba nti envubu yali yasunguwadde dda nedduka nayo neva mu mazzi tuuse lwe yaggwa wansi n'emuluma amagulu ago. Omu ku bavubi abawangalira ku kizinga ky'e Bukasa ategeeza nti kino tekitera kusangika omuntu okukwatibwa envubu n'awona bw'atu n'asaba abavubuka obutamulagazanyira mu nnyanja. Envubu eyo lwaki tugitya nti kyekintu ekikwata akalumba k'eryato nga ddene ligendamu abantu 7 ne kaluma n'ekajjako kati ku muntu teebereza emuyisa etya singa eba emutaddemu amannyo. Kale kisolo kikambwe nnyo tukitiira ddala ekintu ekizitowa kiro 7 singa kiba kikutte ku muntu ate kiyisa wagonvu so oyo mwana yasimatuse nnyo. Samuel Nkuba yakusakidde eggulu eno ku Lwabukedde TV. Tukusaaside nnyo munaffe katusabe Katonda akusuuse ebisago by'oliko. Nampala wa gavumenti ye Ruth Nankabirwa akudaalidde abataamu akalulu n'abajjukiza nti newankubadde baakikola naye gwe baalonda tajja kubajjukira. Abadde ku mukolo ogwategekeddwa bannakyewa oluvannyuma lw'okulayiza President Museveni mu kisanja kye eky'omukaaga. Bannakyewa mu disitulikiti y'Ekiboga bategese omukolo gw'okuyozaayoza Pulezidenti Yoweri Kaguta Habura Museveni olw'okulayizibwa ku Lwokusatu lwa wiikendi Kololo okuddamu okulembera eggwanga lino. Omukolo gubadde ku tawuni kanso y'Ekiboga nga gwetabyeko Nampala wa gavumenti Ruth Nankabirwa Sentamu n'omumyuka wa ssentebe w'NRM mu Buganda Godfrey Kiwanda Suubi. Nankabirwa asiba na kibiina ky'NRM obuteekubagiza naawe abakulembeza amagezi okukolera awamu naye kubanga wakusigala ng'alondoola emirimu gya gavumenti mu disitulikiti eno. Temweyawulayawula, temukaayanira bifo ebijja okubajja ku mulamwa, mubeere bumu mutule mukkiriziganye. Asambaza ebigambibwa nti ebintu byakolera bannakiboga agenda kubibajjako nga babyogera abayise bakafiiri. Nankabirwa n'ebintu byabikuŋŋaanyiza byonna bye yabawa genda kukoona amaperezia zigeko seminti
ate ayo abeera mu kafiiri nze bwe mba nkolera Katonda sikolera gwe. Ate Minisita Kiwanda alambuludde ebigenda okukolebwa mu kisaanyi kino okuli okulwanyisa obwavu, ensonga ebbula ly'emirimu, ekibbattaka, okulwanyisa abalemesa emirimu gya gavumenti n'ebirala ebigasiza awamu abantu. Wali abantu bangi gye tukoze enguudo, gye tuleese amasannyalaze, gye tuleese amazzi, naye nga tebalina ssente zisasula. Ye Minisita omubeezi w'eby'amayumba Crispa Lyomunsi agambye nti bakyalina ekizibu ky'abakulembeze obutakulira awamu nga mu kisaanyi kino bakufuba nnyo okulaba nti enfuna y'abantu yeeyongera. Kyokka agumiza bannakiboga nti Nankabirwa y'omu ku basuubirwa okugwa mu bintu mu kabinenti empya n'atera okulangirirwa. Baali balagamba nti tugenda entebe mu ntebe, ani ali entebe ye Museveni. Ekyavaamu bagenda magere ku bigere. Ne bannakibiina ky'NRM mu bitundu ebirala bakoze obubaga obukulisa Pulezidenti Museveni. Mu bano mulimu ab'NRM abeegattira mu kisinde kya Forever abakoze akabaga okulisa Pulezidenti Museveni okulayira. Bamusabye Ssaamaanyi mu biruma bannayuganda omuli okulwanyisa ebikolwa eby'obuli bw'enguzi n'okusaavuuka ku mwanjo bejje mu bwavu. Omulanga gugenda eri abavubuka n'abakyala abatayagala kukola, abalinze ebisawo bibatuukeko. Ffe tulina okulwana okulaba nga twebereramu. NRM Forever ekigenderwa kyayo nnyo twagala kujjamu obulimba obubadde bateeka mu bavubuka ne babalimbalimba nti NRM si nnungi, twagala kuddira ddala wansi kuva ku omuvubuka bwonna waali. Ekimu ku bituwagiza Pulezidenti kuteekawo eddembe n'okututeerawo embeera eya buli muntu okuyiiya. Ne bannakisinde ky'NRM Pakalasi Lubaga bakoze akabaga mu beegabulidde ebyokulya n'ebyokunywa nga bakulisa Pulezidenti Museveni okuddamu okukulembera eggwanga lino. Bakulembeddwamu ssentebe waabwe Umar Bosa nga batendereza emirimu egikoleddwa Pulezidenti Museveni mu kisanja ekyokutaano. Mukwatagane mubeere n'empisa, abavubuka nabo tujja kudda mu mugongo gwammwe, naye bwetali mu mugongo gwammwe tetujja kubaagala. Naye nga ffe ebyo bye tulinze mu mukulembeze eyawangudde. Katonda yamuleeta era yamujjako. Jimese Mugabi ne Yudaya Namyalo okusakidde Gulino Lwabukedde TV. Kakati ate abantu 10 okuli n'abaana 8 bakakasiddwa okufiira mu bulumbaganyi obwakoleddwa mu kire kikeeseza olwaleero mu kulwanagana okugenda mu maaso mu luwannanda lw'e Gaza wakati w'Abayisirayiri n'Abapalestine. Bino bikakasiddwa ab'obuyinza nga kitegerekese nti bonna abafudde nzaalwa ya Palestine. Emondo n'ebikompola olabira bino nga bikyagenda mu maaso nga bugola okuseka mu luwannanda lw'e Gaza mu kulwanagana okumaze sabbiiti nnamba nga kukwajja wakati wa Hamas Abapalestine n'Abayisirayiri abalwanira mu kitundu ekyo kye bagamba nti Katonda yakibawa okuwandagaza